Alright, abatulaba n'abatuwuliriza tubaaniriza mwenna mwebale okukyekuumirako ekyoto pages zaffe ez'enjawulo, ekyoto Uganda, ekyoto Reloaded, ekyoto International, then ne ku YouTube bw'ogenda noteekamu ekyoto Uganda oba ekyoto TV obeera otufuna bulungi. Ndi ne muganda wange Jaffa Makanga nga bulijjo. Ssebo Jaffa, buuza era olamuse kubatulaba n'abatuwuliriza. Bannayuganda bannange mwenna ne bannakyoto buli omu gy'osinziira okuba nga weeyunga ku mayingo gaffe kulamusizza ne twebaza Mukama Katonda oyo atusobozesezza okuba nga tukyali balamu essaawa eno, twongera okumulaajanira tusaasire baganda baffe ne bakadde baffe abalwadde muffe n'abo abali mu makomera abafudde emyoyo gyabwe agiramuze ekisa, ate naffe atuwe okuba nga twenywereza n'okuba ng'atuwa obuwanguzi bw'okununula eggwanga lyaffe, atutaase okufuuka ekizibu eri struggle yaffe nga ffe bannannyini struggle. Jaffa, lwaki ogambye atutaase okufuuka ekizibu eri struggle? Struggle eringa muntu nabagamba ebeera n'obulamu mu buli stage gyetuukamu ekula era esisinkana ebintu bikyuka, engeri gye yeeyisaamu, abalabe baayo n'emikwano gyayo, era buli stage bakyuka ebiseera ebisinga. Kati gwe bw'oba wagiyingira n'oba mukwano gwayo nga gwe gwekwatako agyagala okufa obufi, waliwo ekiseera wootuuka ng'osobola okulemererwa olwa challenges z'osanga muyo. Naye kano akaseera ke tulimu ke tulina okusaba tuleme kufuuka kizibu kya struggle, akitutaase nga Katonda, kubanga okufuuka obufuuse ekizibu kya struggle kitambulira mu ntegeera yaffe, mitwe gyaffe, mindset kyekuwa ekyo kyojja okutuukirako. Twagamba nti struggle yaffe eno y'okwenunula eyina emitendera mwetambulira. Ne tugamba nti erina omutendera ogusooka ogw'okumobilizinga abantu ne sensitization, ogwo gwe tukoledde almost emyaka kati gigenda kuwera 3 nga tugezaako okukunga abantu wamu n'okubayamba okubazibula amaaso bategeere ekyo kye tuliko. Naye along nga tugenda tulina bingi bye bali tulina okutuukako olw'okuba eno peaceful struggle egenda kuba nti etambulira na ku mateeka. Waliwo omutendera ogusooka kubanga we need to have a cause, a secondary cause, and that secondary cause should be that this grantment egenda okuva mu electoral process. Electoral politics n'abeera nga twagamba afuuka trigger. Generally electoral politics ayina kuba trigger egenda okututwala mu kwenunula. Kati bino byonna bitusisinkana wensabira Katonda atutaase obwongo bwaffe tuleme kunnyikira nnyo ate mu trigger kutuuka kulowooza nti trigger ye struggle. Lwaki nkugamba bwentyo? Nti essaawa ya leero abantu baffe baalize mu by'okulonda, tugenda mu kulonda, naye waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu kulonda abantu bye balowoozaako ennyo ne beerabira nti biri menti kubeera nga biri basobole okufunamu ekyo ekigenda okubayamba okuyimirizaawo struggle. Kati woofuukire omulabe, woofuukire ekizibu kya struggle, kwe kuba nti olemereddwa okupiikinga lesson mu buli kintu ky'oyitamu. Buli gwe kikwatako abategeka okulonda kuno, abo bennyini abeesimbyewo, abagenda okulonda n'abalina kye bagenda okuteekateeka mu kulonda, abagenda okufuuka bakalabalaba, n'abo abagenda okukola ebiddako oluvannyuma lw'ebyo ebinaaba bireese ebiddako. Oba ontegedde? Nkutegedde bulungi ssebo muganda wange. Kakati ebyo byonna nga tubiraba
tuyina okumanya nti buli kyetujjamu buli ekitutuukako olina okufunamu ekyokuyiga naye ngaekyokuyiga kyoyina kizimba buzimbi mwoyo gwa struggle n'okulwana okulaba nti owangula nga struggle ebwangula musobole okutereeza eggwanga ekyo kyokka kyekirina okubeerawo nja kuwa ekulabirako funye disturbing information okuva mu Isingiro nga waliwo olukwe lwa Electoral Commission okuba nti olunaku olwokuna balanze bagamba abantu ba NRM bonna abeesimbyewo be baba bagenda bakere ku makya bagende banominating immediately nga bamaze okunominating NRM bonna bakandidates baabwe bonna abalala bonna bagenda okujja especially targeting about people power National Unity Platform bategese team egenda okubeerawo nga beetegese ne temperature guns bakebera abantu bakandidates baffe badeclare okuba nti bayina temperatures eziri high ziri 40%, 40 plus basobole okubajjawo babatwale mu quarantine quarantining so that nominations zibayitako. It is not the first time this information jenkuwa wano erina events ezasooka era mu Isingiro which came to councillors councillors abasinga abanupu abawangula batuuka ekiseera ne babagaana okuregistaringa ne bagamba ate muba nominatinga lwaki too much National Unity Platform mu Isingiro kijja kulabika bubi era ne bagaana abaana abamu abayitamu babagaana okubaregistaringa okuba nominatinga. So ekyatuuse kuba MP, this is the plan. They are going to hijack them babatwale. They are going to kidnap all of them babatwale babateke mu quarantine centers. But what I want to assure these people is that good enough this information has come out mu bwangu. Okay. And a good sign is that this information is coming from inside. If it is coming from inside, we still have people abaina conscious. What they bali munda muli nenga bali conscious bagamba nti why kino kyekiriwo bwe kiti. Then a word of advice that is going to these people abasaidi yaffe abagala enkyukakyuka. If the Electoral Commission, kubanga Electoral Commission is NRM, is Museveni and NRM. The Electoral Commission is planning to do anything, nothing like that. All you need to do is to if they don't allow you to nominate, if they deny you that chance, if you get ojja kubeera mu abo abantu be bagenda okukwata bawambe bagambe nti olina temperatures z'amaanyi bakuta mu quarantine. If you become one of the culprits, kyolina okumanya kiri ekintu kimu nti gwe awo olina okutandika okuzimbira eyo disgruntlement gy'ofuna kolina okutandika okuzimbira omutima gwo gwagala okwenunula period. Nabagamba dda nti Mwami Museveni ne gavumenti ye bali mu stage gye tuyita nti bwe mbonera nfa bwe njasaanirira nfa. Whatever they do tewakyaliwo kigenda muwa positive results ayagala tayagala. Ekyo gwe nga gwe omuntu munnayuganda ayagala enkyukakyuka gwe olina okuba nakyo ku mutima gwo nogamba whatever the case. Era nze byonna byonna bye bakola they woke up one time bagamba Museveni bamunominisa abantu 5,000,000. I want to assure you 1,500,000 tebagamba nti tuli 4,700,000 naye 1,500,000 including ba neighbors ab'amawanga amalala nga nabo bajoyininze ne bagamba nti bamunominatinze bagenda gwa naye batya ng'ate 5,000,000 zimunominatinze. Ezo ze zimu ku signs ezisembayo eza dictator ng'agwa. Njagala ombulireyo dictator ku bonna b'osomyeko abatono. Gaddafi akalulu teyakawangula akasembayo. Yakawangula. What about Bashir? Ne Mubarak owaidi. Ate Mubaraka. Ne yakawangula.
yawangula kati ono omwe abeera aliikiririza bwerere kubanga banne bonna abazze bagwa bye bakulembeza nga bagwa abaganda bagamba nti amalala ge gakulembera ekigwo bayibuli malala ge gakulembera ekigwo lunyiriri luli mu bayibuli okitegeera kati bonna bo benkumenyedde tekuli akazimbako ekye kye n'akiteekawo n'alekawo ekivumbe kye mu ggwanga omanyi message eyo kyetegeeza a falling dictator afuna omukisa ogwejjukira ng'agwa ekyo kyekimujjukiza kubanga before they fall ekyo efigi kyebasooka okusuula kati olwo afuna omukisa ogwerabako ng'agwa kubanga wali eddako tasobola bitegeera kyobola wanze buli kyakola kyonna kyonna nga kitambulira mu buvubu bw'abali abantu ng'ovuga nti just amalayo obudde bwe ayina obikola byonna abimaleyo kati kino kyakola okulowooza nti agenda kunominatinga abeena abemu bokka be bagenda okunominati naye tetamunominati ate era njagala nnyo abantu bakkirize nti bwe muwa abantu bano omukisa ne beekolamu ebintu bino ne babikola bulungi nnyo mugenda kufuna obusungu ekyo katonda kyasinga okutwetaagamu okufuna obusungu so that omuntu mukola ekintu ekigenda okuwa abantu ekyokulabirako ekintu ekyo obutaddamu nze kiringa kyembagamba nti nga tumaze okununula eggwanga lyaffe kugenda mu kulidaabulula tulabe nti tetudda mu nsobi naye guno omusango guteekwa kufuuka gwa naggomola nga gusingako ne gukutta omuntu yenna nga mukulembeze agenda okuddamu mu Uganda okugiteekerateekera okwavuwaza abantu nga Museveni bw'akikoze kubanga okwavuwaza y'entandikwa y'obusiru bannayuganda obusiru bwe tutambulirako butandike ensigo yaabwe yatandika n'okuwavuwaza abantu obayise basiru siyinza nakirumamu wangi siyinza kirumamu genda mu maaso lwaki njagala ombulira ebikolwa bino byonna ombulira obanga bikolwa omuntu alina amagezi notisinga omusajja ali mu myaka 50 plus ne yeefuula omujega asembayo nga aweereddwa omulimu bwa poliisi oyambadde uniform ey'owa poliisi gy'otoyinaako nnusu yo nga ggwe because those people do not pay taxes ng'ate sente ezibambaza ziva mu misolo nokka ku bantu abakuwa abakuyimirizaawo kubanga abo abasirikale abapoliisi baki abantu mu gavumenti okuviira ddala ku pulezidenti abo tubaliisa twambaza gwe wali owuliddeko Museveni wali olabyeko emmotoka egenda mu faamu ya Museveni naye ente nezireeta mu lufula nti yatunzeko ku nteeze sigirabangako so abo balina okukimanya nti fe tubaliisa tubambaza singa si bulwadde bwa siriimu bandibadde tebatukayanya ne bakazi baabwe nga woomwagali omukozesa nga takubuuziza kibuuzo because abo tubafiidinga buli kimu tukibawa n'abakazi tubambaza okuva munda kituufu so tebalina anything kyayinza kusinziirako kujooga oba okuba nti ffe abantu tulina obusiru buno obulowooza nti tubatwalayo eri ate ne tubafuula bakama baffe yet mu actual sense ffe bakama baabwe ekyo yakibateekamu kati obwo bwe busiru bwe nkugamba nti abantu okubuuza ssente kyabakyusa ne kibafuula abasiru buli ekibatukkiriza kikkiriza ntunuulidde omusajja wa poliisi ng'akuba omukazi omukulu without a reason natogeddeko Anishi Namara namala n'agamba nti policeman akuba gwe tobikwata ebyo kati njagala ombuulire oyo omuntu oba osobola kumuyita kiki oyo oba oyinza kumuyita kiki abantu b'e Masaka balina ekigambo ekiri beta si basiru abeera mputte
babayita mputte. Kati eyo yentambula gye tutambulamu ne bannayuganda wonna. Nze mbagamba nti mukkirize ebintu bino abantu bano babikole tusobole okufuna akasengejja. Njagala bajje waggulu. Era nze nasanyuka nnyo n'ababadde balitayalinze ababadde badduka bafunye omukisa ogufuluma ng'abantu tebannatabuka nga bakomyewo. Ekyo si nti nno kwagala kwaffe naye kwagala kwa Katonda. These people have to face justice. Exactly. They have to face it, like it or not. Nadde mpuliriza omusajja oyo wadde omusajja gwe nadde nsomako bamuyita Ernesto Che Guevara. Yabeeranga Che Guevara yali musajja nga mu Argentina naye yasoma, yali muvubuka n'asoma, ya graduating at the age of 25 as a medical doctor. Naye yatambula mu Latin America onaalaba nga abantu babonaabona ekiyitiridde. Agenda okulaba nga abantu babonaabona okusingira ddala lwa mukono gw'Abamerika. N'agamba naye ngenda kweyambisa omukisa guno nsobole okununula abantu tulwane. Sikyalina lwaki ngenda kujjanjaba bujjanjabi bantu. I need to take a political route ey'armed struggle. Era omusajja oyo ye yali most fierce commander mu Cuban Revolution. Ye yalwana n'awangula mu Argentina, naye yaba mu Argentina n'ajja n'ayambako kuba Fidel Castro okuwamba obukulembeze. Yakola bye yakola, naye olunaku lumu atuuka ekiseera amaze okutuusa ba Castro ajja alaba nti ne mu Africa waliyo obuzibu. N'agamba mumanyi kangende ne mu Africa mbayambeko. Yasanga abazungu bakatta Patrice Lumumba Congo. Najja n'ayambako abakongo bagitekinge balwane bajjeko bakole revenge basobole n'okujjako Mobutu. Kabila, Laurent Kabila gwe batta taata wono Kabila yaliwo. Omusajja oyo n'agezaako okubayamba naye nga tannatuukayo yasooka n'agenda n'ategezaako president wa Egypt yaliko. Namugamba njagala kujja nnyabeko nammwe Abafirika mwegobeeko abasajja abantu ba imperialist tulwanyisa imperialism. Omusajja yamugamba oyagala kugenda Congo kuyamba? Namugamba ndabanga wandi kikoze. Naye omanyi ekyali message eyali emabega w'ekintu kyo nti ono omusajja yali w'amaanyi nnyo oyo president wa Egypt nga amanyi bulungi nnyo enneeyisa y'Abafirika. Obwongo bwaffe bwali bwanyiikira mu bujega in that n'akuleetera ekirungi tosobola kumwawula kumutegeera. Era omusajja ono bwe yajja okuyamba kuba Kabila yatuuka ekiseera n'agamba the human element has failed. N'agamba these people do not have the will to fight. The rebel leaders themselves are corrupt. All they are thinking about themselves. Bubbi, kukwata abakazi na bintu birala. Africa ni yatugoga. Nadde nsomesa ekintu ekyo nakyogera neŋŋamba nti abazungu bano bakotogezi nnyo. Baatugamba nti bagenda kuzimba amakomera mu Lulindo lwa Kedubbe lwaluyita prisoner. Yagamba omusajja yamugamba nti tetugenda kuzimba kintu kirala, buli kye tunaazimba ligenda kuba kkomera. Abantu balowooza ku structures z'amakomera nga bonoolaba nti bazimbye eri ekitalya.
nze bwe ntunuulira ekkomera ly'ekitalya by the way ate omugaso gwalyo ndaba gugenda kugasa bannayuganda singa banaategeera amakulu gaayo lwaki lyazimbibwa. Lwaki Museveni had already imprisoned the Ugandans. Ekintu ekisinga okuba ekisingewo bukulu is to imprison someone mentally. Mark Oline bw'atakusiba physically nakusiba mentally kimala. Kimala bulungi nnyo. Abantu endiga olaba abantu abalunda ensolo ku zero grazing. Abana endiga n'embuzi n'ente. Bagula emiguwa agulira nte na mbuzi. Endiga zigoberera bugoberezi nte weeraze. Tesobola kukola kyanjawulo. Era teba na nsonga lwaki ogisibamu omuguwa. Kubanga you mentally ye imprisoningira ku muguwa gw'otadde ku nte. Kati gana amakomera gazimbye era gakwata n'ateekamu abantu ba people power. It's just one thing, one element yebulamu is for these people to accept nti kati now this one is not a rehabilitation center but rather another center where we are given time, ample time to reorganize ourselves and set up from here. Because a revolution will erupt from anywhere and it works better when it has fragments ngesobola okuva mu buli ango. Nga mu buli ango vaayo. So mu mbeera yonna nze ntunuulira ekintu ekyo kyonna kyonna kyakwata n'akiteeka abantu mu makomera n'akola atya. Nga nze nkinoonyamu advantage nti awo batayese you can regroup from there. Ne muvaawo singa essaawa eneeba etuuse when the time is right. Nkubuulira ogamba nga kye baakola is it where Tororo? Moroto kyogamba kyotegeeza. The time is coming, by the way. Ebintu ebisinga sikyayagala nabbi ewala kugamba nti tubyogera because alojako siyaleeta. All we need to be prepared for is what is going to be, what is coming. Temulowooza ndi bwe tunaabeera awo ne twetiiziza ne tukola tutya ekintu lwe kigenda okugwa. No. Museveni n'abantu be bateekeddwa okubanga ekifaananyi kino bakifuna. Ate ne bannayuganda bateekeddwa okumanya ekyo kye bagenda so that ekisa tekibaawo. Kyova olaba bakola bye bakola baganya abantu okwewandiisa endagamuntu muntu bazitutte babasibye babassa oli yagamba nze jaffa endagamuntu yange njiyina enfuula munnayuganda Katonda ye yagimpa si ya Museveni. Kati Museveni naye yennyini olaba ye essaawa eno anoonya nandagamuntu. By the time we tunaatuukira okulonda tetumanyi oba agenda kubanga afuuse musiraamu kubanga nagali amanya ga Kasimu ge yakozesa ayinza ogalookeera ng'olabye okubanga agamutaasa. Jeff ogenda tuyambako abantu bano nga bakyusizza nnyo amanya beetegekera ki ogenda kituyambako ekintu ekyo anti kati banoonya mpapula. Teriyo kintu kibi nga kutandika lutalo nga tomanyi gyegenda kuggwera. Baganya okufuluma kati bagenda kukyusa passport bagambe sinze Museveni nze tihabulwa. Gambye wonna abo bonna we bagenda Museveni mu stage gy'alimu bwe mbonera nfa bwe njasaanirira nfa ne bwe yeesiige ettosi. Waali ne bwe yeesiige ettosi. Embwa zimuwunyiriza olusu. Asaaga ne bw'aneesiige ettosi bonna. Okay, tugende mu maaso. Nze ntunuulira bannayuganda mbagamba nti tetunnyikira nnyo mu kintu kigenda tujja ku mulamwa. Ako ke kasitazannyo k'abannabyabufuzi ke badde nga batuwagala tuyingiremu. Era nze nga bwe ndi mu National Unity Platform buli nange yenna ateekinzaapu ensonga y'okwesimbawo kugenda mu kulonda.
amaanyi gaaga ataddemu era ateekamu. Naye nze mbakubiriza ekintu kimu nti bajjukire nti ebyo bye tubadde nga tutambuliramu ebbanga lyonna. Ekisinga obukulu ekyenjawulo kye tulina okukolako ku mulundi guno kwe kukola bye tubadde tutakola ebbanga lyonna. Ng'ekisooka ffenna okwenyigira mu kulonda. Ababadde batalonda ffenna tugende tulonde. Ekirala balaba nga bawangalira mu diaspora. Mulina okumanya nti mmwe kati ku ssaawa eno revolution weeri tuconstitutinga kinene nnyo. Hali watugambye wano mwenna abali e Bulaaya mugende mulonde. Ffe tuyina kinene nnyo. Lwaki? Oba olyawo batono nnyo abakyasobola okubeera compromise n'obusente ku ssaawa eno. Abalina amagezi bakitegedde nti ssente ezo nkadde ziweddeko. We are going to introduce a new currency. Bali baganda baffe nze oluusi nnyina benziriramu neŋŋamba nti kati oyo bw'alya ssente ku ssaawa eno muleke aliye obwavu bwe butyo. Abasajja ng'ono omusajja basajja mivule gwe mwali mugamba omusajja wange alidde mu bwavu. Mpeza wene bwe tuba enkyukakyuka eze naye teyeebala nnyo okuwangala kisukkaawo. Abo abasajja mivule kyonna naasobola okukikola. Baatuuka ku levo obwavu bumulumya oyo ng'atuuse ku levo ne bw'omugamba weeyambule. Abo bwe batyo abo baleka. And very many people bali so desperate mu mbeera eyo. And the desperation equal destitute. Jaffa, waliwo abuuza, how can we vote us abroad? We have to go back home, nothing else, because abroad tebalonderayo. Gwe abroad gye wagendayo we wafuuke wamwe. Nedda. Singa amateeka gaayo gakyuka ne bagamba buli mugwira agende. Addeyo, yeah. We need to work for our country. Tulina okudda ewaka. Tewali ensonga tewali kye tukuuma mu mawanga g'abantu baatereeza mirembe gyabwe ng'ewaffe watulemye. Kituufu kiringa ng'oli azimba enguudo ku muliraano kyokka nga bw'olaba ebinnya ebiri. Omanyi abantu abasoma history wa Nabbi Musa, Moses n'Abayisirayiri Falaawo balina paati gye batatera kulambulula. Falaawo oyo Falaawo gwe tusomako ennyo yajja ku bukulembeze n'abeera kagenda okulaba ng'alabawo olulyo lw'abalangira olutafaanana baani olutafaanana ba Egypti n'agamba ate bano abalangira batatufaanana kati bamunyumiza sitooli ndiye nzeterabya kutunda abaddu waliwo omuddu gwe baagula ne bamuleeta baganda be baamuguza kabale eno ne bamutunda eno agenda otuuka eno omuddu yalina ekitone ng'avvuunula ebirooto simanya ng'akola atya kati bwe yavvuunula ekirooto ekyebyo ey'omusanvu n'egundi amakungula amalungi ag'emyaka 7 ne bwe yamaliriza ne bamufuula omukuumi w'etterekero ly'ebyemmere ne bamufuula okukakana nga bafuuse balangira n'abali bajja okujja nga basaka n'abayingiza ekika kyabwe ne kifuuka ekyabalangira wano. Falaawo ono bw'awuliriza emboozi eyo n'agamba bano baafuuka abalangira lwakuba oli yali avvuunula ebyoto. N'agamba tekisoboka emyaka gye bakoledde abantu gye babakoledde gimala nga bafuukeko abaddu. Kati bw'atyo n'afuula abantu abo abaddu. Kyenva ngamba muganda wange gwe ali ebweru ng'olaba emirembe gy'oliko simala baakuwadde visa. Waliwo omukyala gwe nalaba mu bulamu bwange nenkakasa nti bannange mu Afrika tukyali basiru. Bwe bamuwa akatabo ka Bungereza yakola vidiyo nga vairo n'agamba ati sikyayagala kwemanyiza sirifirika sikyayagala kumanyirwa nange mujjukira neŋŋamba busiru nga bubi mujjukira kati gwe wenna gwe agenda okutuula eyo gy'otudde ogambe nti nze tuli wano ffeno tuli bulungi bangi mbawulira nga boogera n'okwogera n'agamba omanyi ffeno ewaffe tuli bulungi ewaffe ewaffe yeeri e Uganda
Never ever lose that. Nze Japan ekubwa ebizibu bingi nnyo. Naye bwe kiba tekinkutte ekuŋŋanze wendi jafa ne kikuva wano ekikuva wano wetudenze nga wano ewange tekinkoonyeeko wano. Kaba kajjanjo ko balimba nti kiba kinnumi. Naye ekituuse Uganda ne bwe kituuka Buduuda ekyo kinnuma kubanga abo manya abantu bange. Wano nze manyi kye bayita omugwira bwe bamuyisa. Okay. Ne bw'okola buli kimu ne weemalayo osigala oli mugwira. So let us all go back home mu mbeera yonna eyeewandiisa tuddeeka tulonde ate ewandiisa tuddeeka tulonde still tujja kulonda. Jaffa tewali nteekateeka y'abantu kulondera gye bali because waliwo agambye nti not all of us can go back but it is our right to exercise our vote to right our right to vote. Yeah, that is right under normal circumstances. Okay. Do you think the junta will allow you to do that? Yeah, no. Right. Olaba abeewakiso babulwa ebirondesebwa abeewakiso. How do you expect that to be running? Neri gye twatandikidde ogambye nti oli yagambye ab'enarembo be baba bakeerayo then abagundi banaagenda okujja nga batandika bajje nga balwala COVID. Yes, yeah. Nze kyembasaba nti whatever happens twagamba nti electoral politics is a trigger. Whatever happens to electoral politics should be a trigger that is leading us to a revolution. Okay. Oba ategese oba tategese oba akabbye oba takabbye atukkiriza okunominating atatukkiriza whatever happens. Gwe Munnayuganda ayagala enkyukakyuka tebagitradinga na kintu kirala. Kati tulina kwagala bwagazi nsi yaffe na kukakasa nti guno gwe mulundi gwe tuteekeddwa okujeddiza nga bananyiyo. Enkyukakyuka tebagitradinga na kintu kirala. Tulina okwejjukiza nti ensi yaffe tulina oginunula. Genda maaso se. Yeah. Nze mbasaba kyensinga okusaba Bannayuganda. Nze mujjukire nti buli gwe womanya nti kati nze bankomezza wa mu bye mbadde ndowooza nti ngenda okukola. Wolaba bakukomezza awo omanya nti oke gwe trigayo weetandikira. Gwe we bakukomya trigayo weekwatira weekola ki weetandikira kubanga ogezezzaako ekisoboka. Lwaki tugenda tuobenga process eno? It's because it's constitutional. Ate ffe tuliwo okugoberera ssemateeka waffe nga tujjukira tugenda kwesiba ku articles 2 zokka mu constitution zokka kuba constitution bagiteganjudde nnyo. Bino byokka bye batannakwatako bye tugenda okwesibako 2. Ekisooka ku mugguukiro watugamba nti obuyinza bwaffe buli bantu tujjukire nti bwaffe tulwanirire ekintu ekyo. Ssemateeka ey'okusatu etugamba nti singa ssemateeka atuuka mu kiseera nga tasobola kuyamba nga naye teyeeyamba ate obuyinza buno bwe baakuwadde wano awasooka bw'oteekeddwa okukozesa olwanirire ssemateeka nga tannanafuwa nnyo nga takyasobola kuyamba kubanga ssemateeka bw'avaawo ensi eba efuuse yakyetwala. Buli omu akola nga bw'ayagala. Kati kwe tugenda okusinziira. Olwedde era tulinga abatalina mateeka mu Bwana Makanga. Anti kati tulina okufuna kyetusembako kye kino ekitukomyawo tulaga nti banaye obuyinza buli mikono gyammwe kyetugenda okwekisasayizinga. Kati singa bagezaako okutulemesa okwekisasayizinga ekyo olwo tugende ku namba 3 wano tubuukawo ne tugenda ku namba 3 nti waayi omutaka anafuye
katumukole ki tumulwanirire tumununule. Okay. Kitegedde. Otubuulidde ebintu byonna, otubuulidde enkyukakyuka na lwaki tugirimu na lwaki tuyita, then oyogera ku ebintu biringa bwe biri naye kyesitegeera ekinnemye okuteeka when I grasp to my head emyaka 35 gwe tolaba naye buli bwayogera ngamba omukulembeze the fountain of honor kuba alina ebintu byayogera ebisoomooza tasaamu bantu kitiibwa takola. Kati juzi yabadde awaana ono omuvubuka Hamu, omusajja oyo Hamu, sima oba yadde photoshop oba ki, naye oluvannyuma lwa Hamu okuwangula omusango yagambye mbu agenda kola banka ez'abalimi. Kale neerabira twalina cooperative banka n'agijjawo n'amaliriza ng'agamba mbu simanya tolinga bano abavubuka abaagala ebyakagwirawo izekaamu abanaye banka wazisangawo n'ozijjawo ez'abwegassi ez'abalimi cooperative tugijjukira bulungi yayina amatabi wonna mbu ate tolinga naye gwe kati olowooza ebyo abijjukira emyaka gye yatuukamu si kyeŋŋamba, emyaka gye yatuukamu bwe bakipuluvinga tekiba na buzibu, toyinza kiwakanya. Kati ye alabanga eyakajja naye ekyo kyalabanga kwayala lutandikira bino ebiba nti byaliwo n'abijjawo takyabijjukira. Remi agambye mbu teyeerabidde wabula alowooza bannayuganda beerabira. Ye yennyini takyajjukira ng'omuntu. Badawenze nze kati Museveni ngaawo Museveni bw'ayogera ekintu abamukiririzaamu b'ensaasira. Ate bino bangi bannayuganda bangi nnyo be bakyusiza. Etayimu eno gyalimu ye tayimu omuntu wamala googera ebintu ne batamunenya asobola okuwemula awaali estage gyalimu ne bw'aba awemudde Museveni. You just excuse him. Kwegabira byonna byerabira naye teyeerabira nti ye mukulembeze ali mu ntebe. Kozi yagambye nze nga omukulembeze I'm not a lobbyist. I'm the president of Uganda. Ebira byonna bijju. Nataddewo comment Jaffa yiyo sisobola uyo. Okwebuusa si kivumu by the way. Okwebuusa si kivumu. Naye Jaffa. It's just an adjective. Bantu bo bebagana naye Jaffa. Nedda mazima okwebuusa si kivumu kyekikolwa kyakola kiri best explanation gwate omuntu yakera ku makyano gwennyini wasangawo cooperative bank nosangawo cooperative union nosanga n'obijjawo ate bw'ofubutukayo n'otugamba nti atogenda bizaawo teni omuntu agamba gundi yeewuguusa yeerabidde n'okukola enguudo ewe kati azikola bamuliraanwa oba ajjukira yazikolayo. Awo basaasirira era bwe buzibu bwennyini obw'okubeera nga mukulemberwa abantu bonna. Omuntu omu nga kwe mutambuza obwongo nga bwe yali abaze mu katabo ke Sowing the Mustard Seed okuba nti yekka yategeera nga bwe yakola ekibiina kye ne bagamba yekka yalina vision yategeera. Whoever subscribes to that seems to use their heads. Okay. Ate nga ye Museveni akoze nnyo nattira ddala kye bayita okusoma n'amakulu gaako.
nnyo kituufu. kubanga kati mu Uganda omuntu gw'oyinza okusembayo okwagala okuwulira ye musomi yasomyeko. Kituufu. agambye power belongs to the people in Uganda to the people but in Uganda it's twasika hand bridge twasika hand bridge tutambula tudda mabega ku kilomita 140. yeah if you accept era musobola okukikola musobola okuddayo naye omuntu wazuukukira tusobola okuddayo. omuntu wazuukukira olina okweyisiza ng'atunula tusaala esswala 5 buli lunaku naye tulinawo esswala eya fajiri eyingirako ku makya nnyo ngemandi esala subuhi ngemandi esala naye Katonda olw'okuba okufa okwebaka kulinga kufa mulirwana wa kufa omuntu teyeebako na konto subuhi eno woozuukukira bwe ppa nga tonnakola kintu kirala osaala tusiiba mu mwezi gwa Ramadhan tulya ddaako naye bw'oba weebase n'oyitawo nga tebugenze nnyo wosisimukira nga tonnakola kintu kirala wakiriwayo olwendo lw'amazzi olyoka ogende ku bintu ebirala. Omuntu eyeebase talina kyabalibwako ebbanga lyamala nga yeebase. Kati bannayuganda ebbanga lye bamaze mu mbeera eri gye nasoose okugamba n'oseka busesi we nagenda gye tumaze mu busiru tubadde mu tulo kubanga Museveni ye catchword gye yajja nayo yatuleetera otulo baka awo tukkiriza nti babadde beebafu naye kati ku kitangala nga kimaze okujja ne tubayiwako amazzi ne basisimukamu buli addamu kwebaka aba musiru kale gwe nagambye nti bannayuganda abasingawo kati basiru then gwe n'ogamba nti mbavumye basi bavumye just mbajjukiza state mwe bali. Okay. Bakwebazizza wano so bagambe mwebale tusomesa mwebale tuzuukusa wabula mwatubangula obwongo bwera comment ziraba ssebo. Kati kino kyekiseera bannayuganda twetegeke ffe tugambe Museveni nga bw'abalabye bino byonna Katemba agenda kwongeza abalwadde ba COVID, agenda kugaana abantu okwewandiisa, agenda kugaana abakyagwanya okutambula okunoonya obululu, agenda kukwaki byonna bikole. Naye kyaba takola ku ggwe muganda wange ndaba essaawa ya leero gwe kyaba takukolako takuggyako mutima gwa kwagala kwenunula. Gwe mwawadde kaadi ya Nuupu ne bwe mubanga mukizudde nti abadde mbega abadde abakoleramu baba mu plantingamu gwe kyaba takuggyako gwe mutima gukununula Uganda. Era nze mbakakasa nti bwe tuba tumaze okwenunula mu stage ya rehabilitation waliwo akaseera akasooka waako. Omusajja oli gwe badde nkunyumiza Che Guevara yakomandinga olutalo bulungi nnyo naye bwe bamala okuwangula batuuka akaseera ka national reconciliation bateekawo etteeka akakiiko ne bakalonda gundi n'amugamba Fidel Castro n'agamba Che Guevara nti okusinziira ku by'otukoledde mu magye eri kubanga mu magye yateekamu empisa nga kekakutanda nga bali mu buyeekera n'ogamba nti oyagala kufuuka defector ne bakuzuula ng'oyagala ku defectinga yattanga batte mu bwangu bw'ekitalo mubuuza kimu 2 3 bw'ayogerera nagumusinga teyabangako kintu kubanga omuntu agezaako okubalyamu olukwa batakyatereera ng'amutta lumu n'amugjawo na streamlining amagye mu bukambwe naye nga amagye gamwagala okufa ate nga gatadde empisa. So bwe batuuka okuwangula engeri bano abasajja bannakyemalira Fulgencio Batista bwe baali babonyaabonyeza bannansi ba Cuba yagamba buli muntu omusajja abadde nakyemalira ne baminisita be n'abasirikale be abakulu n'abantu abakozi ba gavumenti ababadde bakola abasinga obungi buli gwe baayinangako obujulizi bannansi kubanga olwo amateeka gaba wansi wa bannansi
buli gwe balinako obujulizi yagamba bannansi tetuteekeddwa baleka kukaaba maziga bagavye mu gundi ya Batista ate ne mweno tubaleke nga tebafunyeemu n'agamba kati tugenda mu national reconciliation justice and reconciliation n'ateekawo akakiiko n'agamba Kyegweveera gwe mulamuzi okuntikko Kyegwevaala omusajja omugwira yayongera okuzimba amannya ge erinnya lye nalistampingako balina gye bayitanga the laws of Sierra amateeka ga Sierra nga kasita gukukka mu vi tigwe watulugunya ku bantu simago waliyo ina zi safe house bokola biki eggo wakuba abantu emiggo oli ojukirwako mu kitta abantu ekyali egindi go wakola kino go wakola kiri teyakuzangako kintu kirala kyonna ng'akakiiko kakkirawo era Kyegwevaala yatta abantu abali mu gavumenti ya Fulgencio Batista firing squad kati akaseera ako Museveni ono ngazze twakalabako emyezi egyasooka twakalabako mu bitundu eby'enjawulo n'agamba nali bwayise awo abantu babattirawo nnyo bantu bakugira nga bagamba nti egundi oyo naye twamulabako n'abasajja bali oyo naye abadde nga informa waabwe abadde abantu abo bonna abantu babatta naye kati kyensinga okunyumirwa ku bano abaliwo luli abantu twateeberezanga bateeberezi tinaye maako oyo nga maako omuntu ayinza okuba nga takumanyi nakumanya era abamu basurvivinganga nga asobola okudduka ku kyalo kino n'agenda n'agenda ewala fe abasajja bangi nnyo abantu abali mu bitundu bya wano mu Kampala abamala ne bagenda eyo mu Nkoola bali eyo Kiboga bali eyo basenga eyo kubanga abantu abali eri tebasobola mumujjukira tebasobola mumumanya naye kati olwaleero nkukakasa Maaka ebikolebwa byonna omusajja gwe mbadde njogera ku wa poliisi yabadde kuki ali ku internet essaawa ya leero bangi nnyo abamumanyi waliwo omusajja wa poliisi yafa ndowooza mwezi guwedde embaale ye yakulembera yakuba n'ekyalo ya gaasi ng'amugaana okuyingira mu kkooti genda olabeka vidiyo nga bagaana Kyagulanyi kuyingira mu kkooti embaale mu musango gw'embaale essajja eryo eddene eryaliko lyafa ennaku ezo ndijjukidde lyafa ennaku ezo kati singa abadde teyafa nze eno gyendi mbadde nsobola okuba nga nsobola okuretrievinga ka vidiyo n'endaba feesi ye kyova olaba nze mbasekerera nnyo ekintu kimu ndi wadde kati ekisaawe bakigudde nti bajja kusobola okuvaayo batambule bagende njagala kwashuwalinga abantu ba Mwami Museveni nti baguluminze a very bitter opposition ebweru wa Uganda than it is mu Uganda because eya Uganda ebadde compromising nga bagicontrollinga naye gye mutadde ebweru gye musuubira okunoonya sanctuary mbakakasa baganda bangi mugenda kusangayo abantu ate teriyo kintu kibi nga kubanga system gy'ogenda okuyingira togimanyi kwegamba bagalinnya gye gabana gye gatandikira believe me gye mugenda okuddukira yonna nga musuubira okufuna obuddamu mugenda kusangayo abantu abali disgruntled mwalaba vidiyo y'omusajja ono Bagbo yali president wa Ivory Coast nga abaana bamusanze e Netherland ku street kyali mabaga because abo abantu abamu mu West Africa abantu abamu tebajozeeko ku bantu nga waffe bwe kiri ewaffe abantu bajooga bataddemu okumanyira sikulimba kyokka bambi bataddemu okumanyira but good enough tobalina gundi ono yakuba omusirikale oluyi ng'agamba twafuga 3 mbusimanya tubuzayo emirala 7 ni gundi Kyaligonza
emyaka gyegyo kati kyaligonza buli kimu asobola okyogera buli kimu asobola okikola baatuuka mu myaka gakyalina nsonyi weze kyovolaba ate abantu bemwandibadde munenya baana baabwe because nfe mu Luganda tugamba nti olumi olukula luyonka baana baalwo singa baalinga abantu abatakotokkedde baana baabwe ne baba bangula abaana baabwe be bandibadde ku pano ze zibabuulira yoga nti naye taata nti wano waba naye bw'osisingananga omwana wo gw'ozadde olina kiwulenge that is wrong obeera mu gundi enkyamu ddala kubanga otunuulira legacy gy'ogenda okuleka terina kyegenda kuyamba luli nalaba owa Museveni alaga ebyokulwanyisa ebyamaanyi aleese zimizayo azitulaze aleese emizinga egyera minene gyakola kitya yeerabidde ekintu kimu if he is not a coward ye nga ye bw'aba tatutidde buti yandibadde ayaba n'amagezi agategeera nti ffe baayagala okulwana naffe tetuyina nnyonyi bw'oleeta ebyokulwanyisa ebikuba ennyonyi bigenda kuyamba ki kati oyo omwana ali mu levo ey'okumusisinkanya n'omugamba nti omulabe gw'oyina nsiri n'omuwa akatimba n'omuwa n'edduumu n'omuteerawo n'emmundu obwongo bwe ne bukwata emmundu naye ng'omulabe gw'ayina nsiri kati ffe bw'otudisplaying emizinga who tells them nti tubyetaaga they think tukyalimu eri embeera ey'okulaba nga enkoko bwe yalimbanga newalwo nti oluwonzi luno engeri gye luli lumyufu muliro ogwaka eyo leva abantu baagivaamu problemu nti bo kano ke baatuteeka mu kwebaka bwe baatusiisiitira okwebaka ate nabo bebakirako kati tuzuukusa akyabeevinga nga akyali mu tulo olwaki maaka nze nga nze jjafa one manyi ne bwe mbanga ndi waakufa seetaaga mmundu nnene nsobola n'okufa essasi erimu oba ekintu kirala kyonna kati ate bwe mbanga nina kyenjagala ng'okundaga tanka tekirina kikiŋŋaana kwagala kyenjagala and I would like to assure him nti bukyanga tubaawo gavumenti zonna zikyuse e Uganda eyasooka eya Kabaka tebaamuggyako magye nti tegaaliwo Amini bwe yali ajjako Obote era amagye gaaliwo gonna gaali tegawagira Amini ne Obote nga bamusebere bajjako Amini era amagye yagayina ate n'aga Amini gakola n'ekyewuunyisa gamala ne wiikisi bbiri nga galwana naye nga Amini yadduka dda naye nga go gakyalwanira kuteeka kuzzaako Amini Nkuluma kansoke nkuliyemu ekimuli waliwo omukulu Kanwagi Lawrence wano agambye ekintu ate obwedde era njagala kikubuuza kuba jjo twadde twogera omanyi ground team yabadde up country endooza information obadde ogiraba waliwo ne Kanwagi ayogedde aleese ensonga wano mpanvu oba ngikuteerewaawo kikyo the biggest problem in Uganda majority are in villages where poverty doesn't access to information becomes very transparent one. Noonyaamu akagamba ako they don't have access to information. Kituufu ekyo tekikyali kituufu makangana nsonga gy'olabamu ebintu kitemeeteme anti kakati mukulu Kanoonya akugambye evictions ze bakola ku ttaka ziri ludda mu byalo obutaba na mirimu mu byalo kati problemu gye tuyina ye y'okuba nga tukyali sitaaka mu bino mu theoretical life we want we weetaaga buli kintu nga bakikwogererako buli kimu bakiwandiikako ne bakikola kino bakikusomesaako
edda ffe nga abazungu tebannajja okusoma okwaffe kwabanga practical anaaba omukomazi mugenda ne musuubula emituba omuyizi nakkirira ne mukka n'obakeanga okitegeera kati abantu bayigiranga practicals essaawa ya leero ffe twadressinga ebintu nga poverty twadressinga gaki we are talking about poverty naffe tusemberedde nga abaki ba politicians because these words are political words by the way yabo olaba politicians bagamba how we are going to poverty alleviation simanya eradication and words that are political nga talinayo any strategy egenda kukijjawo kati when we talk about poverty here ngaffe oli omuntu gw'omukyalo gwe mugamba atalina information ye poverty yennyini kati ekitegeeza nti ye alina kukozesa magezi ge n'amanya nti eno embeera nsobola okugivaamu kubanga byonna abaabimanyi some of us read about things nga naye waliwo ababibeeramu. It will be very naive of us to believe that we know it better than them. Nze njogera obwavumbuka abo, but when my child gets sick, I know insurance cover. Hey, I know insurance cover. I will feel pity for those people abali ku ground, but I cannot tell you nti feeling anga bwe bakifeelinga kubanga bo bakirimu. So when it comes to information, these people are more equipped with information than us abadogerako. Naye bakyusizza batya entegeera batandika okukijjamu kyekitwawuddeko nti nze ne be nasoma nabo they got good grades ne bagenda waggulu ne beeyongera ne bakola buli kimu, but I picked the information that was there for us to pick okugasa society yaffe. That is why you find them mu mirimu egy'amaanyi egyongera okunyigiriza abantu kubanga bali abazungu nga benagambye batuzimbira makomera. System of education is a prison itself, mentally to imprisoning nga abaddugavu. Kati baganda bange benasoma nabo, they scored very high grades era bali mu mirimu gy'amaanyi. If you ask them, bagezeko okutematema emirimu gye bakola ne degrees zaabwe ne zi masters naki bagenda kweranganga bazanya paati bakolera muzungu okwongera kunyigiriza societies zaabwe nga ye bamuwayo obuswazi obw'omusaala n'ayambako mu kunyigiriza society ye olw'okuba nti bikka bino bye yasoma muwawanga bwe yasoma. That is why you people should not believe in this information. Era bwetikwa kugondera ekola ki ekirala. If you still feel so, because this is a general effect, itukwata ffenna nga we tuginotify nga wano nti eba nanga abantu bano tebana access to information. It is then our responsibility tuddayo ku kali buvunaanyizibwa bwaffe to do the best okulaba nga information etuuka ku bantu kubanga era wakyali abali sitaka alinda bamugambe. Nze nali muto bangamba nga bampanga emmere nengamba maama soko nyimbiremu akayimba naye nga nze gwe bawukulya nemuga soko nyimbiremu akayimba nayimba nemuga nti nyimba n'akalala. Kati ne bannayuganda abo bemugamba nti balina access ku information bino bye tugenda obbagamba nze ngera muga ati munange obwavu bikiki musajja ajja bawa t-shirt gwe ngamba bajja kuwa t-shirt nga ye t-shirt gye bamuwa mu 2016 gyakyayambadde n'essaawa ya leero. Bono ngamba ngende ye mawokota mugambe emirundi ena nze nja kujja nga buli mulundi nkyusiza engoye naye nga ate ye ajja kugira mu t-shirt eyo yemu. So if I talk about it bw'aba n'amagezi ajja kujjukira bujukizi nti musajja ayogera ku nze. Nalabye mukayanya Mwami Museveni okuba nti yakyusizza amannya. Bagamba
bw'okwata essimu yo n'ogenda mu Google oteekamu exhibit 1510 exhibit 1510 exhibit 1510. Okay. Kiki ky'olaba? Abaffe Museveni. Kati Japa. Okay. kati bw'akeera ku makya. Okay. Eyo eyogera ku nguzi. And he is not just a part of it. He is its soul. He becomes, I think, its soul. Kati avuddeyo n'ayongera obba confirming all along abadde atambula nga imposter. Wow. Abadde atambula nga imposter. Kati akugamba amannya g'enzeti buhabulwa. Oba kati lwakifuuse oba lwakiri, but ayongera ku stampinga ku ekyo exhibit 1510. Exhibit 1510 wanted by US as FBI over $500,000 bribe from Chinese national called Ho, now in US detention. Exhibit received a bribe together with his relative Sam Kutesa, foreign minister, given by nze nzijukira sitera nnyo mugoberera bintu byaya naye nali Uganda on time nepulira ku mawulire nga waliwo ensonga ya ttalo y'amafuta kusayininga amafuta nga paalamenti egamba tebasayininga ddiiru y'amafuta eyo. Nze omanyi ebyo ebintu ebisinga nabijjamu dda obwesige. Paalamenti nze sinagijjamu obwesige ani bagamba temusayininga ndani eyo. Museveni naayita ebbali ate ye n'agisayininga. Bwe baali bamubuuza yagamba nti nze nandiyise abazungu nga balina ssente ziri awo zitaayaya tutazitwala nga ate buli baba basoma ewaffe musoma deficit budget kindetera n'okwebaka nga gisoma. So a full president, a head of state, nagoinga not only against the constitution, I mean the parliament's decision in Ugwangali, but engaging obtaining money under false pretense. Ate n'ataba nsonyi n'akikkirira ye yennyini. Problem nti ebintu bino bibeerawo abantu ne babibuusa amaaso ne kimukimanyiza amatu ne mukimanyiza amaaso ne mukireka ne kigenda. Naye it is a very, very bad sign if you have a leader like that. Unlike Ugandans, Uganda banne muzukuke. Jafa kyandibanga abantu kye boogera kituufu nti Museveni si Munnayuganda. Nze bwe nalaba abagonde abanankole ekikola abanankole mu 1980 n'obugabe bwali ekisinga mwami Museveni okumuwa obuwagizi nga bagamba abanankole bennyini baagamba nti mugwira balyoke bawe kuteesa bulungi. Era yemu ku nsonga lwaki Museveni kyalina tasonyiwa. Museveni tasonyiwa. W'omukola ekintu ebbanga lye lyonna tayinza kusonyiwa. Kyova olaba bwe tugenze tukola analysis
twajjamu bannaffe bonna badde bazannya katemba w'ebyobufuzi nga bawoza bali mu opposition because Museveni bamukola ebyo bwobimukola akulagalo kasita abanga tali mu kazannyo naawe naye lwakuba nti bayagala nnyo okuzannya ekigambo bayagala nnyo tuzannyira ekigambo ekigamba nti tulina freedom of speech era n'opposition weeri eri active ne balondamu a few elements that could come and talk about issues against Museveni. Nayenga, it is just a package that was meant to capture international eyes. Was it waliwo democracy? Nayenga, mu actual sense, njagala otunuulire bonna ba politicians ababadde nga bavaayo nga bagamba bakriticizinga Museveni. We twatuuse ku time yaffe okukriticizinga Museveni bo tebakuba. Olaba kyakuba Museveni. Kubanga kati tubajja omugaati mukamwa. It has all along tubaddemu pretense. Nga tuli mu kazannyo buzannyo. Dafa oyagala kunnemesa kolanga nzijja wano nkujjemu ebigambo bino lwaki bulijjo tobigamba abantu ebigambo tubasuubira okuba nti babimanyi at times olekamu abantu ne basooka beetegerezaako ku bintu ebimu nze ayo nekamawo tungandaba nti abantu balinganga abagenda beerabira mujjukire nti bino byonna byonna tekuliko kigenda kuwona twayingira kati ebyobufuzi ne muwa abantu omukisa bannabyabufuzi mubawuliriza njagala mutunuulira ekintu kimu lwaki mulowooza buli munnabyabufuzi ali disgruntled ne National Unity Platform essaawa ya leero mukyalubanga lwa mini simanyi lwaki ku buli mukutu bamuwa airport nze neebuuza teriyo bibiina birala buli ayina ayina akakuku ku nuupu awo osanga leero aba NBS bamuyita luli NTV nemuleeta leero CBS nemuyita BBS nemutwala ani amuleeta bonna babalaga. You know why? It is because National Unity Platform is the real opposition right now. Era buli yakkiriziganya nayo gwe opposition. However, enjawulo gye mulina okumanya National Unity Platform was born from people power. People power is not here to settle for opposition, but for liberty. For me tembo ekyo mulina okutegeera ffe twajja kununula ggwanga lyaffe so si kubeerawo kuwakanya. We are not like Mwami Museveni eyajjanga National Unity Movement n'amala okuwamba ate n'asigala ng'akyali resistant. Ffe twagala bino byonna byonna buli kimu kyakola. Museveni akoze obukodyo bungi okulaba nti alemesa revolution eno okgenda ewala n'alooka agitemeetememu ku busekisi obw'enjawulo esobole okunafuwa. Mu ndowooza ye yalowooza bw'atyo naye ffe tukunga abantu bwe tuti nga people power National Unity Platform osobola ogirimitinga kubanga it is a registered political party ejja kugenda mu mateeka ga registered political party zosobola ogikwatirayo nga bweyagala onna ojja bagaana okoperatingira ewalala wonna obagambe mu operatingeko mu Buganda nga bw'olaba nti kati nkugambye wentandikidde nti abantu baffe ab'eisinjiro baayita bulungi nnyo ku mutendera ogusooka we baagenza okugira tibabaganye okuba nominatinga ne babagamba muri bangi nnyo wakiri kati nominatingeko abamu kijja kulabika bubi. Weebuuza n'okwebuuza kirabika bubi kitya bwe kigenda kulabika bubi. Electoral Commission y'ensonga gyewa ba returning officer tebaawadde tikijja kulabika bubi eno okuba ne nuupu nga be bangi. So they ended up excluding them. Abaana be bali n'amabaluwa baagawandiika ne Electoral Commission ne bagiwandiikira naye ekyo kye baabagambye
era abaana ba councillors abasinga tebaba nominating aba people power aba national unity platform. However, mwe be batanominatinga nga naye mubadde mulina obusobozi wammwe n'okuyitamu nga muyitamu, then nammwe bannansi abeeyisingiro asobola okukyusa mu lulimi lwammwe bwe mutegeera asobola obakyusiza information yino. Bano babaganye kuligestaringa mu kakiiko kabyabakama kategese okulonda. Kyebatabaganyemu kiri kimu kwe kwetaba mu bagenda okukyusa eggwanga lyammwe okulinunula nga bannayuganda. Kyekimu ne bano ababuliddwa miliyoni 3 miliyoni 3 bwe zikubula omutima gwo gukakase nti gwasasula fee egukkiriza okubeera nga gwetaba mu bintu mu nsonga z'eggwanga lya Uganda. Olunaku Katonda lwe yakufuula munnayuganda, that fee was paid. So if you don't make it kukagua kabyabakama, it is not the end of that day. By the end of it all, byakama bw'anaaba nga Katonda tamuyambye, because this is what it takes. Katonda bw'anaaba tamuyambye, change n'emusanga ng'akyali mulamu, byo byagenda okujjusa. Oyo yenna ali ku ludda olubatulugunya abantu, Katonda bw'atamuyamba change n'egezeemusanga ng'akyali mulamu, yajja okunyumizaako baalisanga. Emyaka giri 45 kyenkana olwaleero wetwogera. Bukyanga abantu batandika okubonaabonera ekintu kino kyetwogerako olwaleero. Gikunukiriza myaka 45 bukyanga abantu batandika okubonaabonera ekintu kino. People started paying for this back in 1980. Museveni had no popularity at all. Teyalina popularity anywhere. But if you had read Sowing the Mustard Seed, the first edition, he said it himself. In order to win people's hearts, because they had rejected him, he had to make sure that he causes commotion. Yeti yaitanga commotion yali mu kutta bantu n'abatulugunya kubabba kikwata bakazi, so that babikolanga babigise gavumenti eyaliwo abantu basobola okubawagira nga ababayitanga anonozi. Ke kakodyo ke yali akozesa. Semu kakodyo kakola olwaleero. Ke kakodyo kakola olwaleero. Abadde kubaseka b'obusiraamu nga akolera ku ly'effujjo, ate ekikwewuunyisa munnange si byakunyoma, naye eddiini zino zonna nga bwe tusoma, omunaddiini tateekeddwa kuba mujega. Kale abantu abalwanyi viradda ku mirembe omunaddiini tateekeddwa kuba mujega. Ng'ovudde ne n'okuba omujega mu kulwana nakyo kuwa amaanyi mu kulwana. Obujega tutenda nnyo okutunuulira obwongo. Yes. Obwongo bwo buteekeddwa okuba nga busobola okwanalizinga ekintu kasi toba munnaddiini. Era nze omuntu bw'ajjanga munnaddiini, wentegerera nti abantu bannaddiini bangi. Munnange nno ssebo olabanga ebyokusaaga. Omusajja akwata mu Bayibuli omwo n'aggyamu ennyiriri zezi. Nnya. Aggyamu ennyiriri nnya bwezi. N'agenda asimbula wali ekyaki. Munnaku ezi. Kituufu. Ng'ejjuza abagoberezi. Naye ng'atambulira ku nnyiriri. Ng'afunayo sinyoma bunyomi bantu. Pastor Iga nawulire n'okuwulira nti ali bubi nnyo. Ali ku kitanda ensande. Tumusabire Mukama amusaasire. Naye nga Pastor Iga y'omu ku examples zikutta abantu ne weewuunya n'okwewuunya. Kituufu. Oli mutuufu, nange neewuunya.
program gy'asinga okutambulirako mu kyaki mu misa yeeyo nange etambula kiki ky'olifa teweerabidde. But if you go out and check for those clips eziriko kiki ky'olifa teweerabidde, weewuunya omuntu akyatera n'agula sapule n'agenda nayo mu maaso g'ayiga. I know. But he's got thousands of people following him. Mukulukanwa asiima emirimu gy'ossebo. Nyanziza munange. Okitegeera? So, omuntu ayi abantu abalina internet esobola n'okukyusa abantu. N'omukyusa n'omulimba n'omukozesa kyatandikoze. Kikwewuunyisa okuba nti obasisinkana nga bali mu katembaliro omugoba babazanyiramu ne bamukola bwe. Tulina ffe baseeka baffe baliwo babadde mu kkomera emyaka babakwata ne babagamba batta. Bali baseeka abalala abaasooka okuttibwa ne bagamba bano baseeka be baabatta. Ne babakwata ne babasiba emyaka. Obujulizi ne bubula oluvannyuma lw'emyaka nga bali mu kkomera eruziraawo. Omulamuzi n'agoba omusango, bw'agoba omusango ne bayingiza keesi empya. Verbal terrorism. For the first time okugiwulira, twali tetugiwulirangako. Verbal terrorism. N'abasibya mayisa. Nga bwe basibye ekibonerezo ekitonotono baamusabya myaka 3. Bwe yageze ng'alaba a very good number of youth, Muslim youth, bali disgruntled kyokka nga bakkiririza mu baseeka n'akasuka beeti. Cases were overturned all of a sudden. Ne judgment ne zikyuka. Baseeka ne babata ne bafuluma ebweru. Ndowooza nga bamaze okuba briefing nti bwe mutuuka eri, try to mobilize these people against the people power movement. Era osobola okusanga baseeka. Sinnafuna evidence naye nga nawulirako abantu nga bacomplaininga. Ate nsaagala nnyo okutambulira ku kintu kye sinnafunako evidence. However, immediately nga babatadde nakola video ne mbagamba baseeka temugeza ne mufuuka abajega. Abadde abasibye ku misango emijweteke gye yabateekako yabatadde. Bwe munaakola kye mukoze, and once that person gets the leverage on you, bepa bamuyita nkoko ya mukodo tegwa kwebaza. Kyekimu ekyatuuka ne ku mukulu gundi ono kitatta. Kweyavaayo awera. Abo bakitatta nagamba abo bajja kufiira ku mirimu nga balubu. Balubu ogirabange efeeyaka. Kizibu gamba nti twagigyeko nga yayadde yaka ntugijjaka tetwagenze ogizaako nga teyaka. Yefeeyaka. Kati nze kitatta nali namugamba bwenti. Kitatta namugamba nga bamukutte guli omulundi ogwasooka nga tannakaaba n'amaziga ge yakaaba. Ne mugamba nti afunye okisa okufuna kawoomu apa training. Kubanga bano babadde akolera ebikolobero be bamukutte. There was nothing like justice there. Era naye musango gwe bamusibira wagula bategwali musango gwe. By the way, if I was to stand nga ngoba mazima, kitatta teyalina musango, toyinza musibira kukwata mmundu. I know. Atazibba. Kubanga mugamba yali talina looya w'amaanyi. Baazimukwasa bukwasa. Looya w'amaanyi walabako Sseggona nga yako. Nedda sebo. Do we even have lawyers beside abantu ga Sseggona? Sseggona ya. It doesn't mean nti abalala tebalina amaanyi ago. But apparently on record, ye lawyer gwe twakalabye atannaba kusuula integrity ye. Sesanga gambye jjafa kubawonya awo ndowooza nze nkujje ku mulamu genda okitegeera kati abantu bwe batyo obudde tebugenze nnyo ssebu kirasinga ekutta omuliro genda mu maaso abo baakomawo
kujja kusobola kuba nti abantu tebabeerabira. Nagamba kitali abo abakukutte bw'obadde okoleramu ebikolobero era mu misango gye bakuvunaanyi tekuliko musango n'ogumu gwe waziriza. And indeed kitatte emyaka gye bamusibira emisango gy'atazza. Lwaki? He had guns that were issued by IGP. Owa okwata wali. In actual sense, IGP yandibadde abuuzibwa akanana akataano, how dare did he issue guns to Anani trained personnel? A reckless one. Kagamba buli kimu Sekamuzata had the best explanation ya kitata. Naye kati gwe n'okwata omuntu ng'oyo okusoma kwe kwa munguba si kusoma busomi bino nti abantu yagenze n'asoma ebino naye n'entegeera ng'omuntu nga ya munguba ali over excited omuwadde amaanyi ate obwongo bunafu. What did you expect? Kyova olaba mukutaba na bwongo bumala kyamuleetera n'okugenda n'ayimiriza konvoyi ya pulezidenti enate natya omusajja oyo oyo w'omugamba nti kati omuvunaana omusango gw'emmundu omusango bangi bali baguvunaana Kayihura kubanga Kayihura is not only a trained soldier but a lawyer. Kyogamba yali yeetaaga kutwalibwa butabika kebe instead. Kitata tegwali musango gwe. Emisango egigenda ovunaanibwa kitata lyefujjo gye yakola ku bantu eririna ne documentaries eziwedde. Ate neewuunya ekyo tebaakinyeganawo kubanga gavumenti si yali intention yaayo. Awo yali ntandikwa yakubaako okukola ebintu ebibuzaabuza ku movement ya people power. Negundi wuyo naye agambye yasala kizito ya kubanga oli yasalawo genda kukolera oliya kitegedde. Gundi oyo akozesa nnyo abantu bwe batyo bano ba Jennifer Nagundi Nakangubi bano bakato gamba kino kula era amagezi gaabwe gali bwe gatyo bano omukuvubuka ono omuleme yakubye munne kugamba ne buli gavumenti yonna ebaddenga ejjeefunayo kati efuna abantu gavumenti za Uganda zirina ekikolimo kimu oba zino societies ebbiri zirina ekikolimo kimu mu bukulembeze bwa Uganda. Bafunayo abantu babiri abantu bagwa mu categories bbiri emu kuzo oba zombi ng'ozigwamu omulundi gumu. Baba baagala okukozesa ebikolobero bajja kunoonyayo Omuganda oba Omusiraamu ng'okusoma kwe kutono n'obwongo nga butono nga mujegajega. Bamuwa amaanyi mangi nnyo n'obuyinza ne ssente so that obwongo bwongera okuziba ne bamusitula n'alyoka akola ebikolobero ku bantu on their behalf kubanga jirikiti. Nono wekiwaatule waliwo amwogeddeko wano. Ofuuka jirikiti era bo baba baagala okukola ebikyamu bwe bakulembeza naye bajja ne bakuwaana nnyo ne bakuwaana nnyo ne bakuwaana nnyo ne bakuwaga. Gwe kati kankubulireko oyo omusajja w'ekiwaatule si bw'akonsetinga n'atambulira ku peesi y'obwongo bwe si musiru. Naye bo baagenda okusooka ne bamwambusa ne bamutwalira ku sipiidi gy'atateekeddwa kutambulirako. Kyobalaba olwasooka bamuleetanga ne mu political shows ng'abantu bagenda okudiscussing ensonga najja naye n'atuula muli ebyo bagenda okwogerako tabiinaako na idea kwegamba ne bwe yandibadde abiinako idea obwongo bwe tebutambulira kweyo pace. It's like getting a nursery kid n'omuleeta najja mu debate y'aba university. Nambooze be yayita erinnya eryo. Kati
oyo omusajja bw'omuwa obudde n'omugamba nti okay tambulira kweno n'omugradinga omuwa grade n'omugamba okay olina kubeera mu bantu bwe bati level y'okutegeera eyo kugamba n'omuwa chance n'akolera mu level y'okutegeera kwe eno kye nalabye ku mawanga g'abazungu kiri kimu bapima IQ y'omuntu yaye grade mwasomera kyolaba abaana basomera mu grades si classes nibagamba IQ yetego kati obwongo bweno budevelopinga kati ono bagera ne bava buusa oli nagamba nti kati alesejje ne full figure ajja discussingire ku level yemu ku platform yemu ne bannambozi kwe bali nga nambozi wamulaba ayogera ku gundi ku balamu nze bwe ntuuka nga nzigwolese nfuluma bufulu si kunyooma naye sisobola kutuulako sisobola kutuula we bagenda discussingira mba nzenyini basekiririzaamu omusajja yali alunda ensolo ze ng'alunda embwa then bob ojjamuddamu bumala akantu ako bob ndoza teyabaddewo kaddemu kataanya abantu abasinga tebakategedde tikyajjafa makanga genda kyokulabirako ekyo oli yali alunda embwa alina embwa alina engu alina kita ate ezo kati bituukamu klasi ezo klasi ate bwe zigejja fena tuziyita ngo kati mwalimu kati mwalimu taiga mwalimu pansa n'agamba nti kati agenda ziragira zidduka emisinde egyakafubutuko eruwa eneesooka baziteekawo mu kageji nga wolaba bateeka embalaasi nga zigenda kudduka naye bwe yazisimbula bw'ati ndala zona zona zasimbula no pansa teyavaawo yasigalawo yatunulamu negamba nti eizo mukama wange tambalamu bubazi magezi toyinza kuŋŋamba kutandika kudduka kafubutuko nti ngenda kubutuka nambwa if it was another panther egwa mu kilasi yange mwenzirukira I would have joined the race but if it is not that is not a race for me not even a training a warm up yes kati tosobola kukeera ku makya n'oŋŋamba nti tugenda kutuula ku podium ku discussinga nsonga national ezikwata ku ggwanga national issues n'oŋŋamba nti ondese tudiscussinga ne bebe ku simanya ku platform kuliko ne bajjo simanya oba onnyo okay genda kavuma sebondooza emboozi what is behind Tumukunde and the Muntu. Now, what is behind Tumukunde? Now, what is Zaman? Simayo bachina, demugamba chiabantu ngaba chusamanya. Edda, omanyi lwaki? Abantu bano abasinga obungi bwe bamala okuva mu nsiko balina okufuna ebifo bya ministry ezisinga so ekyaliwo awo majority of them had not gone to school. They had no requirements ezaali zeetagisa kati credentials baateekayo okubaakinga empapula zaabwe belonged to other people. Bebatta abamu ku babadde nga batambulirawo. I doubt whether muyinako n'omu gw'oyinza okugamba nti ku official documents gundi ze yasayiningako waliyo zitunuddeko ko mannya gano gabadde atambuliramu gabadde asayingirako. Kati bwe baasimye ku luno nga batumye oli mabiriiza okujja okusinga yakyagulanyi tebaategedde nti kye basimye nabo kigenda kubakwatiramu. So all along mwali mufugibwa abantu nga tebaasoma bali ku bintu by'abantu balala. That is why balina okunoonya kati amannya agakwatagana n'ebyo ebipapula bye baateekayo. Kujja kwekanga nga abamu ku bo balina mu mpapula z'amannya ga kikazi
kati nga Museveni ajja tuuka ekiseera waliwo time wajja okutuuka ng'alina kusaayo mannya kikazi nga zimpapula ze yassaayo. nawulirako mwebaye yali Kasimu. Naye kati eky'obusiraamu ajja kigendamu buli kimu agenda kifuuka. And So their names are changed simply because they have credentials that don't belong to them. abula omanye ekinsanyusa mu kulumakanga is that bulijjo tusoma ku history nga bw'otera tugamba nti ate nakijja ku ggwe nti tusoma nnyo history simanya biki gundi yakola bwoti naye I'm happy to be in this generation nti history w'eggwanga lyange is being written right in front of my eyes. Nze muwandiika nze kennyini. Exactly. Because when you look at what is going on, you really wonder. Bino byetwali tusomako mu bitabo bya Napoleon baani gundi n'akola bw'ati gundi n'akola bw'ati mukazi wa gundi yalina simanye engatto mmeka abantu enjala ne baluma n'abagamba muli ekeeki yalina peya 500 Marie Antoinette. Abantu enjala ne baluma n'abagamba mugende muli ekeeki simanye mu kifo kyaki. If you can't afford bread, then try cake. Njawulo kino oli abantu tebalina kye balya oli abagamba simanye mutwale fulasika mutege mu food container mufune food plastic muteeke ebintu mmere. Abantu tebalina na ngatto mugundi mu bigere bagende boda boda. When you talk about that lady, by the way, yabagambye bagudde amasomero bagenda kugula amasomero naye abaana tebalina kukozesa public means. Tebalina kulinnya boda boda. Yavuzeeko Katumba bagamba nti tebalina kutambula naye balina okubeera ku ssomero. Kino kyetuliko wonna ng'oli gundi w'e Makerere yagambye mbu mubadde n'emyezi 7 okunoonya sukulu fees. Nze kyeŋŋamba nti ekintu kino Katonda kyemmwebazaako kiri ekintu kimu nti kiri so but sure kigenda kutuukayo. A very good number of Ugandans are going to get this granted for reasons very obvious and caused by their tormentors. In the end, our tormentors will have no one to blame but themselves. Because even when arms come, they will fail to pick the information. Obubonero bonna Katonda abo. Obubonero bw'oyita obubonero bulijjo ya obuyita bubonero. Katonda abo bawadde, but they've chosen to ignore. Ekitegeeza nti ekyo kyonna kigenda okubakwatako ekinaababeerako bagenda kuba tebagenda kunenya muntu. Baganda baffe bannange abali mu West njagala nnyo okubagamba ekintu kino, and I want you people to deliver this message in the best language that majority of people will understand. Sadiq mbasaba ogezeeko okutereeza information eno mugiteere bannammwe mu lulimi lwammwe olusinga okuba olulungi kwe basobola ogitegeerera. Mwami Museveni has never loved you people. Tabagalangako. Era kino kye mulabanga eky'okubatiitiibya is just nti ayagala kubasiiga nziro ensi ebatunuulire ng'abakyamu. It is just a few members of your society, and the majority of them might be imposters. Nga siba na Uganda, only calling your names okubasiiga enziro. Nga bajja ne bapostinze bakola bye bakoze babateeka mu bifo bya gavumenti just kubasiiga nziro. Recently batufulumiza list Java returning officers bonna the electoral commission. Now they are all from the West.
abatambudde mu nsi yonna they are all from the west. Intentionally Museveni is intending to divert other people's anger against you, hoping that you can unite and fight for him. Ekyo Museveni kyabala anyiza abantu babanyigire mwe so that namwe mufuna umutima ogumwanirako. Wabula nze okulabula kwenjagala okubalabula kuli kumu ndi engeri gye batutematemamu ku mbeera Museveni kwatutemeratemeramu ku mawanga bwe tugikkiriza nga bannayuganda n'egenda bwetyo naffe ne tukkiriza okututematemamu nga bwakuteekateeka naye yennyini tekigenda mubeerera kirungi wabula naffe tekijja kutubeerera kirungi ng'eggwanga. We don't have any problem with the people from the West because we know majority of you suffer more or less than us. So please, mugamba abantu bammwe, mubagambe mu nnimi zaabwe, bannange guno olutalo lwe tulimu lwa kunonola Uganda eyaffe eyawamu. In the end, fenna tufune eddembe n'okwesalirawo nga bannayuganda. We are only captives of a few people nga bava mu bufamily obutono ddala obutawera na bufamily 50. Abantu abatukutte abatutugunya tebawera family 50. They don't constitute even 1% of the general population. We cannot say that they are the representatives of the people from the West because we are sure it is not your mandate that they do what they are doing. So don't fall into this con. Mukkirize babakoninge namwe babakwata amateeka mubakolere bye beetaaga. Ekyo kye mulabye kyenjogeddeko ekiri eyisinjiro. Electoral Commission kyegezaako okukola eyisinjiro. We've got people power supporters in Isinjiro. They are trying to look them out of the electoral process. But much as they try, people should remember that you can lock us outside the electoral process, but you cannot lock us outside the revolution because we are the revolution itself. And Uganda's problem must be solved by a revolution and nothing less. That is why it is a mission 2021 that we are giving priority. All right. So, abantu begondire mu West, please mubeere mu kintu kino mukyebereremu era mukyagale kuba kyammwe ekintu kyammwe. Nyongera nnyo okuutira bannange mwenna nga munyonyola abantu bano mulekerawo okubagamba nti ekintu kino mukitambuliza ku mawanga kubanga buli omu kitambuliza ku mawanga mubeera muyamba ku promotinga message ya Museveni gy'ayagala etambule. If he wants to undermine it, agenda kyandamayiningira ku buntu obwo obutono. Abasiraamu mwekwateko mwekka. Manya abalokole ffe tuli atuwuliriramu era atwagalanyira ffe. Please. Nze abantu sikyabalaba nga ddiini zaabwe. Sikyabalaba nga bwe batunula mu ndabika yaabwe. For as long as one says Uganda needs a change. And this time, the power belongs to the people. If you profess that, you become my brother. Nze wendi ndi ku level era bamuganda wange maama omu ne taata omu baganda bange era bonna bamanyi nga tulina maama omu ne taata omu kubanga bwe tebakyaliwo nti tujja kufunayo mulala gwe bongerako
But once one of them says otherwise from what I profess, believe me, nze mbalabira mu kategori mu y'abalabe bange kabeere nga kitaffe omu n'ennyaffe omu. Era nga nsisinkana omuntu gwe nsisinkanye gye simanyi nga n'olulimi lwayogera sirutegeera for as long as ayinamu element egamba nti Uganda esaanye okufuna enkyukakyuka ate ng'ekiseera kye kino kye tulimu oyo afuukira ddala muganda wange ddala. Kati element y'okututemaatemamu ku mitendera egyo terina weegenda kutuyambira, tulekerawo okugiyambako okugenda mu maaso. Wow. Tulekerawo giyambako ogenda maaso, tukwate ekintu kino nga kyakwenunula nga Uganda. Bwe tunamala okwenunula nga Uganda, twabadde mu kujaguza meefuga recently mu myaka 58, naye gwe mu myaka 58 mmala kye bayita okwefuga okimanyi? Yes, sir. Nsobola okukola okwefuga nga nsobola okukola ebirowoozo byange bite okusalawo kwange kyenjagala okukola. Gwe mu myaka 58 bukyanga mwefuga kinga temusobola wadde n'okukola akantu nga mwe mukeekoledde kammwe. Bajeti ey'eggwanga kwetambulira ebitundu 60 ana ku buli 100 muba mubidipendinga kubagenda bawola na kubawa buyambi, kyokka mugamba mwefuga. Kitwale nga Maaka bw'onoogamba nti ovudde ewa kitaawo osajja kudde naawe okoze amaka, naye ng'ona daily basis ogamba okoze amaka, ona daily basis emmere ogirya wammwe. Si lwakuba nti maama wo yafumba esinga okuwooma, naye lwakuba tolina busobozi bugyetuusaako, y'ensonga lwaki ogenda. Ewa mukadde wo nno kale, naye ginona wa neighbor ku myaka yo batuuke n'okuba nga okukuwa emmere gwe olina okuba mubooza ebintu ate olina okusembayo okulya. Bamala kulya n'oli efisseewo so that oyoza ebintu byawaka. Oba olowooza wasajja kula. Obanga omuka omwavu yayasa enku ku lumbe gwe batuma amazzi emugga. Muwoza twefuga era ne tujaguza twefuga. Naye nga tosobola, abantu bamwe bakyasobola okufiira ku nguudo. Kibi nnyo. Nalaba luli university ekutta omuliro, fire brigade nga basindika nsindike. Yayambibwa n'okuyambibwa n'ebanga erimu amazzi kubanga jja naye nga terina amazzi. Bannange tusabe nnyo, obudde bugenze, eggwanga lyaffe likyali mu matigga. Nze mbayo nga mbajjukiza ekintu kimu. Twajja nga twagala kununula ggwanga lyaffe, ekyo tetuteekeddwa kukivaako. Era tewaliwo ekintu kigenda kuleetebwa kirina kutujja kweyo cause gye tuliko. Kyonna kye bagenda okukola ku kulonda, accept it, but make sure it motivates you more. Whatever happens must be a motivator. And we have to move forward towards victory. Nga tetumagamaga. Abana aba batuuse be balina okutuusa revolution eno. Revolution bwe mumala ogyembuleesinga mwenna mufuuka kyekimu. Ly'eddoboozi lye muba mutambulirako. Ekitegeeza abaakulembedde yenna abaasobola okukulembera. So tutambule. Obuzannyo bwa bannabyabufuzi bungi nnyo, naye mumanye nti
obukodyo bwabwe eva bubadde nga bwakutwesooka basobole okulaba nga batulemesa. Ensonga lwaki muwulira essaawa ya leero abaali ba action plan kati essaawa zino batugamba plan B baagala kwesooka ku kintu basobole okisabotaaginga. Ffe tutambulira ku peesi yaffe mpaka nga twenenedde. Tweyanze nnyo tusebo, tweyanzeege mukulu Makanga. Essaawa zeezo ndowooza n'eswala egenda kutuuka eri gy'otugambeko kubanga ziri ssaawa 9 kitundu. Tweyanzeege bakwebazizza bonna babaddeko mwenna tubeebazizza. Atakalabye akatambi kazze genda ku YouTube oddemu kazannye oba peeji zaffe zonna gye buli. Tweyanze nnyo ssebo, tusinkane nate omulundi omulala mwebale nnyo mulire ddala.